Toyongerako bikolobero birala. Obutayongera kusajjula ate bibi. Toyongerako bikolobero birala. Kubanga we tugenda muzeeyi. Muzeeyi waffe, muzeeyi wa kazi. Kujja kutya lumu nga atukubyeko eddibu awo. Agambye nze nkomyawo. Mbatadde. Mbatadde. Ate tajja kutubuulira nti byakweteekateeka. Ajja keera bukeezi awo oba bagali bamawulire oba guli baki oba kiro saawa mmeka ng'agamba nze bannange ŋŋenzi. Mbatadde. Mbatadde. Mwetwale. Hey. Ha, nekiriba Kati kityawo, ensi nga kiriba ye- nga kityawo, yeeraba. kiriba kityawo. Wabula nze kyenteesa, nsaba pulezidenti, mukwano gwaffe omulungi gwe tuwagidde ebbanga, jjajja yava mu taata n'ofuuka jjajja, otuteekateekera omuntu gw'olitulekera, kubanga ensi ejja kutulya. Eh? Eh, ebikolobero biri bijja kudda ku ffe. Nze nga neepita mu bantu ne bagamba, mmwe ne bwe luli baddi ne bwe luli bajja bujja kukya, mujja Naawe kutulaba. bakulabula, Mama Naye Janet. nga ate nze sirina kyenkoze, mukwano. Obulamu butambula butya mu kibiina eyo akamyufu? Wakalaba otya? Bye twagala twogereko wano. Era nakulabye ng'otabukidde abakulu aboonoonye ekibiina n'ogamba muli mu kutya okutagambika nga General Museveni avuddeko, obulamu bwammwe bunaatambula. Tutandikira awo. Amannya gange mpitibwa Muhaye Betty. Ebyobufuzi nze Maama Janet, nga bulijjo omwogezi wa bintu kyonna kujjako amagye. Nze yagatukonerako n'aga nti amagye tayagala gakoonako nnyo, okujjako nga galina kye gakoze oba waliwo atomedde muntu oba kyosobola okwogera nga wabaddewo. Eyo nvuddeyo. Ensonga z'ebyobufuzi oba ensonga y'ekibiina ky'NRM omulundi guno tebitambudde bulungi, era muzeeyi tabadde mu ggwanga, yakomawo juzi, naye gyo yayise olukiiko mu bwangu olwa complain zaawulira mu kibiina. Abantu tebayiseewo mu bulambulukufu. Abantu NRM bakola register, naye njagala ekintu kino olwaleero kankitegeeza eggwanga: bwe tuba tucomplaininga ku kibiina, abakulembeze tubajjemu. Secretary General oba Tanga Odoi oba n'olukiiko lw'NRM bo bakola ogwabwe, bateekawo register mwe tuba tugendera nti omuntu abeere mu register. Okulonda bwe kunaatuuka, genda bakukebere ogende olonde. Register tezaakoze mulimu, bazikwese. Bakozesa byabwe. Bakozesa byabwe. Tewali wabadde register. Wabadde register, nze njagala balagewo. Tewabadde register. Oli ng'aleeta bulesi, bantu bagira mu coaster nga bayiwa, ng'oli ajja nga basimba layini, ng'oli ateekamu ssente. Bwe butuuka okulangirira nga register alangirira alina ssente. Ekibiina bakyonoonye. Ekibiina kiragira ddala nti muzeeyi waffe bw'aligenda, ekibiina kijja genda nakyo. Ekibiina kizeemu omuvuyo mungi nnyo. Eh, okugjako abantu abayise mu bulambulukufu, kati ngaewa honorable minister wa finance Matia Kasaija oba Maama Kadaga, wawulidde ebyabwe, tewabaddewo nkeyana. Abo abantu abakulukulu, waliwo abalala abayisemu mu bulambulukufu nga bo bakozeseza mazima, naye abavubuka bonna, abavubuka abayingidde mu kintu kino, ebintu byabwe tebyabadde birungi. Eh, byabadde bibi. Bakozeseza ssente. Sente zasusse. Sente zasusse, era singa kooti esobola, yandibadde erangirira bano be basudde. Teyandibadde ekola. Nebasazaamu. Nebasazaamu bali bali ne babeera babaka, bali ne bagenda, kubanga bayiseemu butali bulambulukufu. Ebintu si birungi, mukwano. Si birungi. Si birungi naddala wadde si Oli birungi wadde. mweraliikirivu nti ekibiina singa General Museveni avaawo Tekigenda kusigalawo. Njogera ku mpewo ng'ensi endaba. Okugjako muzeeyi nga bwe tulaba nti aleeta, tugenda kuleeta mwana wa muzeeyi, ate naye tagenda kugiramu ekyo kibiina. Yatondawo ddala ekikyewo ekiri. Yakimanya. Eh, yakimanya, amanya ebintu ebiriwo. Ebyo ebintu vulugo tasobola bibeeramu. Abo abantu abamagye tebaagala bintu biri bwe biti. Ebintu ebibeera birambulukufu bwe biti. Eh, tasobola kugira mu kibiina ekyo. Nakulabye era ng'olaga obutali mumativu. Era ate sinze nzekka. Ng'ogamba nti before gavumenti eno ng'evuddeko, abantu abakoze ebikolobero nga bali mu gavumenti bigenda bakosa. Ah, bijja Sooka bakosa onnyonnyole ddala. nnyo awo. Ah, kakati kankubuulire, mukwano. Bw'obanga oli mu gavumenti eno, nze nange ondaba wano, omuntu ne bwanvuma simuddamu, kubanga omuntu atereka. Bw'obanga oli mu gavumenti kati nga muzeeyi yakuwa ekifo, ng'olina bakukuuma, ng'olina emmotoka, nga buli kimu okirina, nga gwogoba abantu ku ttaka, togamba nti bagenda kwerabira. Bw'obanga oli mu gavumenti eno nga gwosiba abantu, nga gwokola otya, ng'owamba abantu abaana b'abantu ne bakutegeera, mukwano, kisigala ku record. Ate ekibi tebakyerabira, oyita kulimba. Ekintu ekibi tebakyerabira, kankubuli. Ate omuntu omwavu nga teyasoma mubi nnyo, akuuma record, ate gikuumira mu mutwe, tebeera ku mpapula. Eh? Eh, empapula basobola nozookya. Naye bibeera Naye ebibeera muno mu record muno. Ate batuleetera zino essimu, arecordinga n'atereka essimu n'agula endala. Mukwano, mwegendereza okukola ebikolobero. Nze mbabuulira, kendeeza ebikolobero. Muzeeyi si nfudu. Muzeeyi ajja kuwummula nga wali bakukuuma nga tebakyakukuuma. N'abasirikale bennyini temubayisizza bulungi, musimuba mu hoteri nga mulya nga bwenjala ebaluma, ajja kukuddukako akulekaawo. Kendeeza ebikolobero. Nga bakuwa omukuumi adduka agende. Nkugambye singa ensi ekyukamu bwetyo, omusirikale weekyukiramu yakulekaawo. Takulinda kuva mu woofu ku kizimbe mw'ogenze, ogenda ofuluma nga taliiwo. Ng'agenze akukuuma kati obuyinza nga weebuli. Balina okwegendereza. Obawa amagezi ki bakole batya mu kiseera kino? Weewaawo babikoze ebyo bonna, basobola okuvayo ne beetondera eggwanga, bakole batya? Mukwano, waliwo abakoze ebikolobero nga tebikyasoboka kwetonda. Kubanga bw'obanga olina omuntu w'abandi gwe wakosa, n'osiba omuntu w'abandi ate nga tosibye omu, ng'osibye abantu abantu, ate abantu muno okumanya tebategeera bulungi. Tosobola kusiba baana b'abantu ku kyalo kw'obeera. Tosobola kumenya nnyumba ya muntu w'osula. Tosobola kuwamba muntu w'abandi w'obeera. Kibi. Abantu tebeerabira. Nze nkubuulira amazima. Ate ebintu bya Katonda bizibu nnyo. Walaba wano bwe baali batta omukungu waffe wano w'Emmengo, bwe baamutta, omwana oli n'amulaba eyali amusse bwe yamugoba. Gwe laba owa boda, owa boda n'agoba omuntu ow'emmundu gw'atamanyi oba ali ludda wa. Naye kati gwe ow'emmundu erimu amasasi ameka? Neyeewaayo n'amugoba. Akati nga bw'olaba ekyo n'okiraba bwekityo, kati gwe wolowooza bw'omenya ennyumba eyo bameka abagiraba ng'egwa. Era bonna obasuubira okuba nga baliba tebaliiwo. Omutima. Omutima ogwo n'ojja n'ogimenya n'egguleeta n'ogisuula eri, n'oga nze nkozesa maanyi era nze amaanyi gange nze ndiwo, n'ogimenya n'egwa ku ttaka. Bameka abagiraba? Bannannyini babadde bameka? N'abazzukulu bajja kukiraba. Babikuuma, balina okwegendereza abantu. Nga tugenda mu kalulu kano, balina we banajja obuwagizi abo abakoseza abantu. Bakozesa ssente naye munnange, ssente kankubuulira omuntu okwagala si ssente. Tetwagadde muzeeyi naye tetumwagaddeeko ssente, era tuli baavu. Naffe tumwagala bwagazi. Naye ne bw'onaabawa ssente, ne bw'onaakola otya, ne bw'onaakola otya, okwetonda tekukyasoboka. Tekukyasoboka bambi. Wabula balina okukendeeza obutayongerako bikolobero birala. Obutayongera kusajjula ate bibi byonna. Toyongerako bikolobero birala, kubanga we tugenda muzeeyi. Muzeeyi waffe, muzeeyi wa kazi. Ujja kutya lumu ng'atukubyeko eddibu awo. Agambye nze nkomyawo. Mbatadde. Mbatadde. Ate tajja kutubuulira nti byakweteekateeka. Ajja keera bukeezi awo, oba bagali bamawulire, oba guli baki, oba kiro ssaawa mmeka ng'agamba nze bannange ŋŋenzi. Mbatadde. Mbatadde. Mwetwale. N'ekiriba kityawo, kiriba kityawo, kiriba kityawo. Wabula nze kyenteesa nsaba pulezidenti, mukwano gwaffe omulungi gwe tuwagidde ebbanga, jjajja yava mu taata n'ofuuka jjajja, otuteekateekera omuntu gw'olitulekera. Kubanga ensi ejja kutulya. Ebikolobero biri bijja kudda ku ffe. Nze nga neepita mu bantu ne bagamba mmwe ne bwe luli baddi ne bwe luli bajja bujja kukya, mujja kulaba. Nawe bakulabula Mama Janet. Naye ate nze sirina kyenkoze mukwano. Obusungu bw'abali babuteeka ku nze kuba abali tebabalaba. Kiri kye kiri kyoyogedde. Obusungu bw'abali babuteeka ku nze. Mmwe bujja kukya, buliba bwe buti, bujja kutulaba naye nze sirina kyenkola bantu. Sirina mwavu ate nkole ki? Sirina kyenkola bantu. Abantu bagambe nti gwe tolina kyo. Sirina kyenkola bantu ate ndi mwavu, sirina kyenkola bantu, sisiba bantu. Nalinganga nnyamba abantu nga babakutte. Nga nze gwe bayita ne bagamba Mama Janet bakutte abaana bali Kibuye. Naye bampooninga ne baŋŋamba lekeraawo okuddayo abaana b'abantu kubanga olumu baba balina ebizibu bye bakoze, ekyo ne nkivaamu. Ekyo sikyakigendamu. Pulezidenti akola atya? Pulezidenti bw'abanga ateekateeka okuwummula, alabe omuntu gw'atulekera asobole otukuuma. Tuleme kusigala mu mannyo ga mpisi kubanga ensi ejja kutulya. Ensi egenda kuba. Ensi ejja kutulya munnange, totulekanga bw'otyo taata. Otuteekateekeranga omuntu oba ani simanyi, oba mwana nga bwe mpulira, oba muwozi waffe bw'otaata nga gw'oleese. Atukuume bulungi naye abantu bajja kutulya. Obusungu balina bungi. Bukambwe bungi. Abantu bazivu nnyo. Nnyo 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 nnyo. Mbadde wali neninya boda boda. Kazi n'ayogera ebigambo awo. Ng'olinye just boda boda. Just ng'alinye kaboda nanga si kyekino ekikazi kya Museveni. Omusajja wa boda nangamba bano. Wabakola kintu tewali.